anko Katonda yamumpanga kirabo wabeera wembeera omukulu kiki akanawate noonya ggwe awo we tutuuse nze nakugaba byokwecwacona bijja kusuula awazibu omutima gwaffe oguwuuba nnyo sirina gyendaga obadde okola ki nina kugoberera wobeera wembeera okimanyi gwaliko ebifuna teriyandoga waliyo ki gyongamba okutuula ani goyita owa nuupu nze ndi mukwano gwo oba toli nze ndi nze ndi tolina ate kyogenda kunkola kubanga onneetaaga emirimu gyokola weekera n'abaana bakoleko sente soyagala zirya wekka bakutuma mmeka ango ye ng'oli simaati nnyo olagawa saagula ne maama okisussizza era bw'oba olina mpa ne giraasi ezikweziri olinga agenda okwogereza mwangoba mu parliament nenjibalekera no nesibyeko ani yakugobayo era mu bwana bwanno kankole zino kulimira jinasigaza eja parliament jiri wajine ja wirubalo olina amanya agasindika wirubalo gwe omutima tegunnatereera please toze kumanyirira wa kale bansonyiwe sigenda kuddamu byugerero mu jobo mumanyirira tojja kumanya sobo nali onalebo era okyali always honorable still honorable owaye kiki omwana nga mumweyokeza mweke nyini ne paasi bigenza okuva nga mweke nyini mwamweyokya ne mutubuzabuza mbusimanya gavumenti nga mumwokya paasi mweke nyini Mwesigwa wa paasi wa paasi lindako mbu yendo tuleka wa mutonku bya miggo wangamba totya biduduma nokago tolina nsonga gyotatambala kati ate osigalo kyajja okunkubya emiggo njagala ombulira teekeyo ogwogamba otya omwana mwe mwamwokya mwekenyini ddala nga mumusuubiza obukadde 5 ndika nawe anko leka jangu otubuulire gwe mbimanyi naye nti emiggo bobo bimanyi tubuulire leka nawe kati otuleku aleka anko